Mpalanyi giweze emyaka etaano, bukyanga eyali Ssaabalabiriza wa kkanisa ya Uganda, Livingstone Mpalanyi Nkoyooyo, afa. Mu kusabira omwoyo gwe n'okujjukira obulamu bwe, Nkoyooyo ayogeddwako ng'omuntu eyali omukozi ennyo era eyali yeggomba enkulaakulana nga bingi ku bituukiddwako ekkanisa kwali kwolesebwa kwe. Era n'addamu n'akuma omuliro obupya mu kuzimba ennyumba y'ekkanisa. And he mobilized a lot of resources for that project. N'akuŋŋaanya eby'okukozesa n'ensimbi bingi olw'ennyumba eyo. He was able to mobilize and collected 900 million Uganda shillings. Yakuŋŋaanya obukadde 9 mu kiseera kye. Nkoyooyo ayogeddwako ng'omuntu eyali teyeggulumiza, saako okufuba okulaba ng'akwatira wamu n'abalala mu mirimu egikolebwa. The man, ya musajja ono, who knew what he couldn't do, eyamanyanga nti ekyo si kisobola, but he would identify people who could do it. Naye n'azuula ani ayinza okikola. He was always landing at the right people. Era nga Katonda amutuusa ku abo abatuufu. Ono era ayogeddwako ng'omuntu eyali talina busosoze naddala mu ddiini. Why is it that the Muslims loved this man? Kijja kitya tinaabayisiraamu baamwagala. They loved this man. Baamwagala. He loved the Muslims. Kubanga nabo yabaagala. He loved the Muslims. Yayagala abayisiraamu n'afuna. Sometimes he could go in the mosque. Olumu nga yeesanga ali mu muzigiti. Sometimes he loved the Catholics. Yayagala abakirisitu. Jjajja w'obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge aliko by'ayogedde ku Nkoyooyo. Bwe yabanga abuulira teyabuuliranga bakulisitaayo bokka, wabula yawuliranga abantu b'eggwanga lyaffe lino Uganda. Yali musajja mugazi with a vast brain. Yali ddala nga munnaddiini naye nga amanyi okukola emirimu egizimba eggwanga. Kati okutwala mu maaso emirimu gye yali yatandika n'ekkanisa okusobola okufuna ejjamba, Minisita w'amasannyalaze Ruth Nankabirwa akiikiridde Pulezidenti Yoweri Museveni asabye wabeewo okwongera okukulaakulanya ekiggwa kino okusobola okusikiriza abalambuzi abawera. The required infrastructure, amasannyalaze agatavaako, enguudo ezeetooloddewo, local government etwala wano erina okutuyamba okusensitizing the surrounding communities to be able to fit in that tourism, you know, environment. Okwa appreciating nti betolode ekifo ekikulu ne behaviors. Aaron Mukama, NTV Akawungeezi.